kawefube w'okutereza ebyenfuna bya Uganda ayongeddwamu amaanyi nga babaga ku nkola eya cashless economy ekendeeza ku bubbi. Bannansi batambula ne ssente enkalu okugula ebintu mwe babaweera n'ez'ebikwangala era enkola eya mobile money yaleetebwa okwanguya ebyensuubulagana n'okukendeeza ku bizibu nga kino. Ensuubulagana etakozesa ssente enkalu yatandika dda mu mawanga agakula era bayigiriza abakuno bwe bakikola okusinziira ku Fajani Niyonzima. Obeera ne smartphone olina app gy'odawunilodinga n'ojuzamu amannya go n'oteekamu endangamuntu yo olina ekikuweebwa ng'omaliriza okuregisitalinga kati ekyo ekiweebwa kya muwendo nnyo ze ssente sawa zino ze tukozesa. Niyonzima alaza amaduuka g'enjawulo ge bataddeko enkola ey'okusuubulagana eno ekiteetaagisa ssente mu mpeke okutaasa obulamu n'okwanguyirwa. Mbeera ku ludda oluli seefu kubanga gwe wa kaashi basobola okuwamba ne bazikugyako ne zikubibwako ate nze nsigaza ssente zange kubanga zibeera ku ssimu. Engeri gye tuli mu mulembo gwa digito zitambulira ku mpewo zisigala ku ssimu tera asobola ozibba. Muhumu za Mavini omukwanaganya w'enkola eya PI oba Pi Cashless Network agamba baleetedde bannayuganda ekyanguwa. I would surely call upon everyone to embrace this kind of innovation because that's where the world is headed. The world is going digital. So if people don't embrace it, they will stay backward. They will stay behind. Just like what happened with the digitalization of other assets. Like mobile money and digital TV. Tumwebaze Isaac omu kubategese teknolojia wa Pi Cashless Network. Ategezeza nti ssente ziba ku simu yo nga kizibu kya kubibwa era bazitaddeko obukuumi. Enkola eno evuddemu ebibala mu America ne Somalia ng'obuguzi obukolera ku simu yo. Okuviira ddala emabega ensi w'ezeeva wadde wajja waliwo revolution mu by'ensimbi. So n'omulembe guno gwe tutuuseemu gwa digital. So tulina okuyimukiramu omulembe guno gwa digital tuleme kusigalira mabega tusobole okulaakulanya eggwanga lino. Byawandulu Bone, Sorot TV, Omunyo.